Sigala, anabirira bageni be. Alina samu, sisi bezamu luchika. Muchoyagala, kusonga konga luchika. Kesila bekamba. Network kanange nsobedde. Abomuchira kati bana wefuliwa go. Asonga mu. Kesila bekamba tumotuka mero muchira. Dakusenda ekaya bakulaba. Muchira kasenga katakuwa. Ebyawongo abeera ng'abyo n'ebyozaaya akyakya yafuba atuukiriza amateeka gonna ne bamuwa nsimbi n'atulukuka n'ebipanga n'akyusa abakazi Ian Kawojolo jango yimbiremu abantu baffe Ian Kawojolo linda mukatono ate Kayira naye wali badde olinda n'omaliriza ddala okuyimbira abantu baffe kuba bakyanyumirwa mu kaseera kano basaba ne bannyabo ne be mulaba abambowa nga beetala abo bambowa bassa bakabona yali mu kuyingira mu kaseera kano kennyininyini sabadije okuba oluyimba lwasa Banange omuntu yenna nga wazze kungubagira jjajjaddeewo tetwagala kavuyo bwe bagamba semberayo tuwerekere munnaffe mu mirembe mu ssanyu mu kitiibwa tewazze kukola kavuyo wazze kungubaga bwe bagamba vaawo okusinga okuleeta olugazigazi n'olutalo bannaye musembereeyo tuwerekere munnaffe tumukungubagire kakati tusaba bannanga nawe tovaako emikolo gigino gigenda tandika egy'abalongo abasawo abaganda bayingidde watolagawa muveewo kubanga Ssaabakabona bwajja bwagenda gyagenda okutuukira tusaba abali ku mulyango ogugenda mu nyumba muveewo abali mu ttenti gye twagambye ewagenda Ssaabakabona muveewo ndowooza oluyitamu oluyise mu lulabye abanaasigalamu ebidirira temumbuuza senno webanga omanyi nti oli mu ttenti eyo gye twagambye omugenda Ssaabakabona wandibadde weetegula nga bukyali naalongo bannange naalongo kyotukola ekize kizibu nnyo wedda mbagamba wano tusaba mukole ekkubo bassebo ne bannyabo mu kaseera kano Ssaabakabona atuuka mu kaseera kano Ssaabakabona ali mu kutuuka zeteekateeka n'akayogaano baleete temukayana tusaba bagamba odde wooli wobudda eno temujja nnyo eno Ssaabakabona yatuuka mu kaseera kano emizira n'emirere gye muwulira